Olikulaga ennyumba z'abendi eziwedde eyange yiyo tennaba kuggwa era buli omu agiraba gwe olikulaga ennyumba z'abendi eziwedde eyange yiyo gyetegereze bulungi okuva wansi mpaka waggulu 99 eyo ennyumba weeri awo emalawo ebyakulaga ekyo nzizaayo nzizaayo Rama bino yakakasa Deno akulaga ekyo nga ntandika kati ndabayo akulaga ekyo era neteekawo new foundation ennyumba yeriko new foundation new foundation ikami yeri nawe tulage lwaki opostinga ennyumba z'abanno toswala Rama nomaza mukata tulina lekera opostinga ennyumba za athakayima lekera opostinga ennyumba za kayima teeka yongo sokopeyo tulabe ennyumba Teka yongo bayo balabe nyumba jolaga. Teka yongo yuwe musinja yet bayo balage nyumba jolaga. Mugo olaba wansi wano. Bayo olaba wansi wano waliwa kagambe nyumba yo muntu elinya lyo muntu kweliri nanyine nyumba new foundation. Oyo no mufere. Oyo muzindi. Oyo mufere Rama. Oyo muzindi wa senga muwada yuwe muzindi oyo muzindi wa Rama nawe. Kaje ku status ya nakachage. Mufere oyo. Oyo muzindi wa Rama. Deno, you were Muslim, you know.